kati nzonda zo obusoro kati zenyinzo kuwa obusoro bonda zenga simu enjagala gulozo limu love onda za mabere gwizo kwa mabere gendi go omukaza mabere gaina genjagala nga sigo olina gobinda ze mu kamera onda zo olusoro olusoro wenjagala siweru gonda bintu olumwedde linga bina lya mwana muto nga nzo olusoro wenjagala likobo yayoya gonda zo olusoro olumwe lona lusongo de linga sumbusa yebijanjaro kati mbonda ganga nga ubu wakulu obulungi kati nzi yizo ku lusoro lulaga nga siweru wenjagala kakana nga feeling zifudde nga manyi ganzi kwa ngoli ya gama mganda wange amanyi gampende ngoli soro lulaga siwe njagala mwe bana bawala omusajja tonna mulabako tanna kuweba kako tonna mu meetinga maso ku maso lwacho omulaga ebijanjaalo biyinza kuba byayagala sibi ebyo omusajja mulinda akusisinkane maso ku maso ebijanjaalo abirabe maso ku maso ne wabata bisimye ne ngu omulabe maso ku maso eyagindi nisi kubira bira mukambe.